Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, ng'era nsaba ne Mwoyo Mutukuvu atukulembere n'olunaku olwaleero nga tugabana emmere y'omwoyo, ekigambo kya Katonda ekitujjukiza okudda eri Mukama Katonda, ekitujjukiza okutambulira mu butuukirivu, era ekigambo ekitujjukiza nti wano ku nsi tuli ku lugendo tuyitawo buyisi. Wano ku nsi tuli ku lugendo olusalawo wa gye tulina okugenda nga tuvudde mu nsi muno, tugenda mu geyeena oba tugende mu ggulu. Ekyo kisalibwawo ku ebyo bye tukola wano ku nsi. Era Mukama atuwa akakisa okwenenya. Buli muntu nga mulamu alina akakisa okwenenya. Era buli muntu nga mulamu ku nsi, Mukama amuwa akakisa okuwulira n'okumanya ekigambo kya Katonda. Ekkubo erimutwala mu ggulu, buli muntu amuwa akakisa agamanya ku Katonda. Era buli muntu Mukama amuwa akakisa mu mutima gwe, n'amanya ki ekisaanidde okukolebwa maaso ga Katonda ne kiki ekitasaanidde, kugoberera Sitaani oba kugoberera Katonda. Kigambo kya Katonda kibuulirwa okutujjukiza okudda ku kkubo lya Katonda ery'obutuukirivu, okwenenya tuve ku makubo amakyamu tudde eri Mukama Katonda ku lunaku olusembayo, tusobole okugenda mu ggulu, tuleme genda mu geyeena, kuba tujjukire okufa kugwa bugwi, okufa kugwa bugwi. Ebyo si byogera lwa kutiisa oba omuntu weeraliikirire bw'oba okufa gye kuli, naye kisaanye okwogerwako kubanga Mukama atuwadde omukisa okumanya mazima nga tukyali ku nsi. Mukama omukisa agutuwadde tutambulire mu butuukirivu. Awatali butuukirivu tewali agenda kumanya kulaba Mukama Katonda. Awatali butuukirivu tewali agenda kulaba Mukama Katonda. Bayibuli wetu wetugamba, era obutuukirivu bwa buli kinnoomu Mukama bw'ajja okutunuulira alabe ani asaanidde ogenda mu ggulu. Obutuukirivu bwa buli kinnoomu, k'obe ng'okoze bibi ebyenkana wa, nga naye ng'okyali mulamu ku nsi, Mukama akuwa akakisa okwenenya, era ajja kukusonyiwa byonna, ajja kukusonyiwa byonna kabibe nga byenkana bitya. Mukama ye tabeeraawo kubala bibi bya muntu. Y'ensonga lwaki tatujjukiza bibi byaffe era tabitulaga, wabula atuwa akakisa okwenenya, era buli kiseera ye okusala kwe okw'omusango kubeera kwa kisa. Kisa, Mukama atuwadde ekisa kingi nnyo era atwagala nnyo. Okwagala kwe kungi nnyo, tetusobola na kuyimiriza, tetusobola na kwegaana. Atwagala nnyo, atuwadde akakisa akeenenya. Y'ensonga lwaki owulira enjiri ebuulirwa ku leediyo, ku ttivvi, mu bintu bingi owulira babuulira enjiri mu nnyimba, byonna byakuweebwa bujulizi olunaku olusembayo nti amazima twagamanya. Bwe tuba nga tugenze mu kkubo ekyamu, amazima twagamanya. Bwe kuba ng'okufa kugudde bugwe, era amazima tuba tufunye akakisa agagategeera. Ekkubo erigenda mu ggulu ttono, ekkubo erigenda mu muliro ogutazikira ddene. Buli omu alina akakisa ak'okwenenya okutambulira mu butuukirivu. Mukama ayogera na buli muntu mu mutima gwo. Bw'owuliriza bulungi mutima gwo, ojja kulaba nti waliwo ebirowoozo ebijja mu mutima gwo nga mazima tebivudde mu ndowooza yo, nga biva eri Mukama okulaga ekituufu eky'okukola. Y'ensonga lwaki omanye ekituufu, omanye n'ekikyamu. Omanyi nti waliyo eggulu, omanyi nti waliyo n'omuliro. Goberera, ojja kumanya Mukama ky'agamba mu mutima gwo. Osobola kutegeera butegeezi nga ti Mukama aŋŋamba kukola kino, taŋŋamba kukola kiri. Gy'okoma okugoberera ekyo, Mukama ajja kukolera ekkubo. Bw'onaaba n'okuyaayaana omumanya, ddala ojja mumanya, nga Bayibuli w'egamba nti oyo amunoonya amuzuula. Ekyo okitegeera omaze munoonya. Bw'onaamunoonya ojja muzuula, era ojja kulaba n'amakubo gakukolera omutegeere. Singa mu mutima gwo obadde toli muntu alimu okuyaayaana okumanya Katonda, si gwe muntu yalibadde ng'owuliriza ka audio kano, naye Mukama akoze enteekateeka owulire ka audio kano kubanga ayagala omanye ebyo ebiri mu ko.
oyataina kauliriza mazima tayinza kwewaayo n'awuliriza oba oli awo yalonze ate kuwuliriza birala naye owuliriza kubanga Mukama ayagala owulirize ekigambo kino. Olwaleero nina akagero kengenda okunyumiza gwali eyo era nga nsuubira osobola okubaako kyoyigamu nange era ngenda kubaako kyenjigamu. Akagero kano kakwata ku mwami omu Simoni. Omwami no Simoni yali musajja wa Katonda ng'era akola emirimu gya Katonda ng'abuulira enjiri ku byalo atambula ebyalo n'ebyalo agenda abuulira enjiri agenda mu masomero n'abuulira enjiri. Ng'era omwami ono nga tannaba kubeera musajja wa Katonda yali muntu gw'oyinza okugamba nti oba anywa nnyo omwenge nga tannatandika kuweereza Katonda ne bwe yatandika okuweereza Katonda omwenge n'aguvaako n'ebirala bingi byavaako naye ng'akola emirimu gya Katonda n'agenda nga yeesanga nti ate omwenge gwe yali yavaako atandise okufuna ekyoyooyo okwagala okuddamu okugunywa era ne yeesanga nga atandikidde ddala okuddayo emifo gye yanywera ng'omwenge ng'agunywa naye we yatuula awo ng'agunyeredde ennaku nga bbiri n'agamba naye mbadde n'omwenge naguvaako ng'ebbanga ddene era nga nkola emirimu gya Katonda omwenge guno naguzzeeko ntya. Omwami ono yali mwami mufumbo nga balina n'omwana waabwe omu mu kiseera ekyo nga yeebuuza omwenge guno yaguzzeeko atya ng'akyebuuza ekyo era ng'ayagala asala amagezi aguveeko. Mu kiseera ekyo n'afuna te bambi n'ekizibu ekirala omwana waabwe n'alwala omu yekka gwe yayina ye ne mukyala we era omwana waabwe n'afa. Omwami ono n'abeera mu nnaku y'amaanyi naye nga buli lwafukamira asabe Katonda awulira omutima gwe gumulumiriza awulira omutima gwe gumulumiriza gumulaga nti omwenge yali yaguvaako ng'abuulira kigambo kya Katonda karate yazzeemu okunywa omwenge ng'omutima gwe alowooza oba oli awo oba yavudde ne Katonda kati bino byonna kye bivudde bigwawo. N'abeera mu bulumi mu mutima gwe ng'awulira aliddemu olukwe Katonda we gw'abadde aweereza nga n'omwenge yaguvaako kati ate alaba omwenge gwazzeemu anoonya n'engeri gy'aguvaako tekikyasoboka alaba nga kizibu. N'abeera mu bulumi n'abeerawo yekka n'awulira obulumi mu mutima gwe ng'alaba n'omwana we afudde mu kiseera nga yazzeemu n'okunywa omwenge takyakola mirimu gya Katonda. N'abeerawo ng'asaba Mukama amuggyemu ekyoyo ye ekyo eky'okunywa omwenge ng'era ne mukyala we amugamba eky'okunywa omwenge si kirungi akiveeko naye nga buli lwabanga agezaako yeesanga ng'ate era azzeemu azzeemu. Mu mbeera eyo ng'awulira yeesalidde omusango alaba ali mu bulumi tamanyi kyaddako n'asiiba n'asaba n'agenda kansolingi naye mu mbeera eyo Mukama n'amusobosa okufuna ekirooto eky'enjawulo. Mu kirooto kino omwami ono yasobola okulaba malayika era malayika ng'alina obubaka bwamuleetedde okuva ewa Mukama waffe Yesu Kristo. Emboozi yali mpanvu mu kirooto emboozi yali mpanvu omwami oyo Simoni ne malayika yali amuleetedde obubaka okuva ewa Mukama waffe Yesu Kristo era meseji eyo gye nkuleetedde mu ka audio kano story ey'omwami ono mu kirooto ng'asinkanye malayika biki malayika bye yamugamba ye meseji eno gye nkuleetedde kuba malayika yali azze muzzaamu maanyi addemu akole emirimu gya Katonda. Mu mbeera eyo malayika yali azze muzzaamu maanyi era meseji gye nkuleetedde leero malayika ebigambo byayogera n'omwami ono omuzzaamu amaanyi. Malayika bwe yalabikira mwami ono Simoni malayika n'amweyanjulira n'amugamba amannya gange nze Myuriyo era oweereddwa omukisa okuva wa Mukama waffe Yesu Kristo oweereddwa omukisa olunaku olwaleero amaaso go gasobole okundaba era malayika ono n'amugamba aweereddwa obubaka okuva wa Mukama waffe Yesu Kristo era o Yesu Kristo abeerawo olubeerera eyaliwo mu ntandikwa era agenda okubaawo mu nkomerero o Yesu Kristo amazima ekkubo n'obulamu. Omwami ono Simoni bino byonna ng'abiraba mu kirooto
era nga awulira malayika by'ayogera. Malayika n'amugamba, Simon, osanze ekisa okuva eri Mukama Katonda okundaba. Nkuleetedde obubaka okuva ew'oyo ali waggulu ennyo era oyo abeerawo olubeerera. Teweeraliikirira, wabula sanyukira Mukama ebiseera byonna, nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo kyammwe, mu kitabo ekya Philippians chapter 4 verse 4. Kabaka Dawudi naye yali mu mbeera y'emu. Wosoma mu kitabo kya Zabuli 34, naye yasanyukira Mukama. Era malayika n'agamba omwami ono, mu makkati g'omuyaga n'amayengo ag'amaanyi mu bulamu bwo, Katonda alina kyakola munda mu ggwe. Amakubo ga Katonda sige makubo gammwe, era sige makubo g'omuntu. Mukama awonya, Mukama akutaddeko obukuumi, Mukama alina by'ayoza munda mu ggwe, Mukama ali mu kulaga kwagala. Mu makkati g'omuyaga gwonna g'oyitamu n'amayengo ag'amaanyi, Mukama ali mu kunnunula, era Mukama ali mu kuwa deliverance. Mukama akuteekerateekera eddaala eriddako mu bulamu. Bino byonna malayika abyogera, naye ng'omwami ono Simon waali alaba era awuliriza byonna malayika by'amugamba. Era malayika n'amugamba nti, olaba nga ofiiriddwa obudde, olina n'obulumi mu mutima gwo, olaba nti oliddemu Katonda, Katonda wo olukwe. Naye Yesu Kristu Mukama waffe era Katonda wo bino by'agamba, ebigambo bye bino bwe bubaka bwampadde. Agamba nti, omugole wange oli mulungi, buli lunaku oyongera okunfaanana ekiseera kyonna. Amayengo wadde gayongedde okubeera ag'amaanyi, nsonga lwaki Sitaani ayagala alabe nti akutta era akuzikiriza mu mayengo ago, oleme kutuukirira okuyitibwa kwo, oleme kutambulira mu kuyitibwa kwo, era oleme kutuuka ku ekyo ekipimo ky'obujjuvu amafuta go agaakutiikiratiikirwa mu ntandikwa. Sitaani takwagala kubanga otiisatiisa obwakabaka bwe, era oli kyakulwanyisa eri obwakabaka obw'ekizikiza, era ajja kukola kyonna ky'asobola okuteeka mu kkubo lyo ebyo ebiyinza okusuula n'okulemesa okugenda mu maaso n'okuyimiriza okukola emirimu gya Katonda. Era ekyokulwanyisa kya Sitaani ekinene eri obulamu bwo kugenda kubeera kubuusabuusa. Eri buli mulimu gwa Mukama Katonda waliwo dimoni Sitaani gy'ataddewo egy'okuleeta okubuusabuusa, okutya, ne dimoni ebeerawo okutunuulira okukulako okw'omu mwoyo, ekitangaala kyo, okwagala kw'olina eri muntu munno, era nga kye kipimo ky'amaanyi Mukama gakwesize nago. Era malayika n'agenda mu maaso n'agamba omwami ono Simon, ebiseera ebisinga mu mbeera eno bw'eti gy'owulira obulumi mu mutima, gy'owulira ng'otaataaganyiziddwa nnyo mirimu gyo egy'obuweereza, Mukama aba alina ky'akola munda mu ggwe, era munda mu ggwe ogenda kufuna obujulizi obusingawo obugenda okuzzaamu amaanyi wamu n'abalala osobole okukula mu mwoyo ne mu kukkiriza. Okugezesebwa okupya kujja n'ekyokuyiga ekipya. Ebiseera bingi ogezaako okwawula, era omulabe agezaako okulimbalimba nti ekyo ky'olaba tekivudde eri Mukama Katonda, era si kwe kusalawo kwa Mukama Katonda embeera gy'oyitamu. Era omulabe agezaako okulimbalimba nti teweetegereza bulungi mu mwoyo. Igwe ekikula kyo eky'omwoyo gwo kinafu nga tonnaba kutandika kukola mirimu gya Katonda, era buli ky'olaba olaba nga tofunye bukakafu bumala nti kivudde eri Mukama Katonda. Buli kiseera ogezaako okulaba n'okwetegereza n'okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda eri obulamu bwo. Era malayika n'agenda mu maaso n'abuulira omwami ono n'amugamba nti, Mukama Katonda akuweereza
abasomesa n'abaweereza be bangi nnyo n'abaweereza abalala okuyamba omwoyo gwo ku kkubo ly'okutte n'okukakasa ebyo bye wasoma n'ebyozowulira mu kkubo ery'obutuukirivu. Omwoyo gujja kudda ku kkubo lya Mukama kubanga amazzi ag'obulamu gaweereddwa. Ebyo ebikanga ebituuse eri omwoyo gwo ng'omaze okusomesebwa naawe kennyini okusomesa abalala n'okubazaamu amaanyi n'ebyo by'oyize okuva ew'abasajja ba Katonda ab'enjawulo, naye era omwoyo gwe ne gusigalawo ne gutwala ekkubo ekyamu. Yesu Kristo Mukama waffe bino by'ayogera gy'oli: omugole wange olabika bulungi, buli lunaku oyongera okukula mu mwoyo n'okunfaanana. Nze nalonda ebyo ebyakutuusa mu mbeera eno. Wadde omulabe ayagala obikozesa gwe ofiirwe obudde mu buweereza bwo, embeera eno ngikozesa okuzimba ekikula kyo mu mwoyo, okuwa obuntu bulamu, okuwa okukkiriza, okuwa obukakkamu. Nakubuulira okuva mu ntandikwa okubonaabona kwo bwe kutuwe kujja okubeera nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo kya 2 Corinthians chapter 1 verse 6. Era malayika n'agenda maaso n'amugamba nti, walaba okubonaabona kwo nga kujja, nakubuulira okubonaabona kwo we kunaabeera, era ne nkukakasa buli kimu, era okubonaabona okwo olina okuyitamu, tolina kukwewala, nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo kya Zabbuli 119 olunyiriri olw'ataano. N'okubonaabona kwange ku nsi kwali kukwo era kwali ku lulwo olw'ekitiibwa kyo, nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo kya Ephesians chapter 3 verse 13. Mu makkati g'okubonaabona n'okugezesebwa n'okugwamu amaanyi n'okubuzaabuzibwa n'okuwulira nga oliddemu Katonda wo olukwe, wava ku kkubo n'ova ku ebyo bye wali okola. Ekyo kye nnali nkola munda mu ggwe, omwagalwa wange. Munda mu ggwe bingi ebiri mu kukyusibwa. Wasaba okuweebwa obugumiikiriza, obukakkamu, okwagala, obuntu bulamu era ne mbikuweereza mu kugezesebwa. Kaakano osingako ate bwe wali, naye teweemulugunya lwa mbeera gy'oyitamu. Laba bye wafiirwa mu kugezesebwa era laba ne bye weeyongeddeko. Olina obusungu era owulira okooye. Omanyi emirundi emeka gye nnaaliwulidde bwe ntyo gy'oli, naye saawulira bwe ntyo gy'oli? Omanyi emirundi emeka gye wava ku kkubo ery'obutuukirivu, omwagalwa wange omulungi? Lwaki olina obusungu? Lwaki okooye? Laba bye wafiirwa. Laba obulwadde obwava mu ebyo bye walonda: okugoberera, obulumi, okugezesebwa, okubbibwa. Bino byaweerezebwa gy'oli nga eby'okugezesa ekikula kyo eky'omwoyo gwo n'okwawula ku mubiri n'ebyetaago by'omubiri. Olina okubeera ng'onneebaza naye n'otaba na busungu mu mutima gwo. Obusungu buleeta ensigo ez'obutasonyiwa, era n'owa omulabe omukisa ogw'okuzimba ebikoligo byajja okukozesa okwonoona ekisa ekyakuweebwa bw'onaaba okkiriza ogenda maaso mu mbeera eno. Y'ensonga lwaki njagala nnyo weebaze Mukama Katonda wo mu buli mbeera yonna. Weebaze Mukama Katonda wo olw'oyo gwe nnakozesa okuleeta okugezesebwa gy'oli. Weetegereze bulungi
okuze mu mwoyo, okuze mu kukkiriza, olw'okugezesebwa n'ombeera gy'oyitamu. Kino kye kigenda okuleeta obuntu bulamu, obugumiikiriza, okwagala n'obukakkamu bye wasaba. Nkusomesa engeri gy'oyinza okuyita mu mbeera eyo era oyigirize n'abalala. Weebaze Mukama Katonda wo olw'obulumi obuleeteddwa embeera eyo era osonyiwe. Tewali ky'ofiirwa mu mwoyo gwo, omwana wange omulungi. Bingi nnyo by'ofunye olw'okwetikka omusaalaba n'otagusuula. Bw'oneetikka ensigo ennungi, ojja kusaasaanya ekirungi mu bulamu. Omusana gujja kwaka mu bulamu obwo. Oyina okusonyiwa n'olyoka osaabulula obusungu. Kakkana buli kimu okiteeke ku musaalaba. Obulumi n'obukyayi bwonna n'engule zonna ez'amaggwa ze nayambala, naawe teeka wansi engule zonna ez'amaggwa eziri ku mutima gwo, olowooze ku mukisa gw'olina okubeera nti oweebwa amagezi okuva eri Mukama Katonda wo. Mazima embeera eyo yennyini gy'oyitamu kyali kirabo kyange era kirabo kyange gy'oli. Embeera eyo yennyini gifuule omukisa, kubanga omulabe ayagala gifuula kikolimo gy'oli. Siri mu kutiisatiisa, mwana wange omulungi, naye nkubuulira mu butuufu bw'amazima. Toyina kukuuma busungu mu mutima n'obutasonyiwa. Oyina okusaabulula byonna, onzikirize nsobole okuggyamu enzikiza omulabe gye yateeka mu mutima. Omwana wange omulungi, nkusindikidde ebirabo bingi era kati omanye engeri gy'ogenda obikwatamu. Wagenda kubaawo emikisa mingi egy'okusonyiwa n'egy'okuteeka buli kimu engule zonna ez'amaggwa ku musaalaba kumpi nange wano, kumpi n'engule yange ey'amaggwa. Ndi mu kwengeza ebirabo byonna ebyakuweebwa. Ndi mu kukyusa ebibala byonna ebikaawa bifuuke ebibala ebiwoomu. Ndi mu kwengeza ebibala byonna bye wasuubizibwa. Era ndi mu kukungula ebibala mbitwala we biyina okunyigibwa biveemu omubisi. Mu kunyiga ebibala biveemu omubisi, waliwo enkyukakyuka mu bugumiikiriza, mu kulinda, mu kugezesebwa ebibala byengera nga byeteekerateekera okukungula, nga biteekateekerwa okubeera ku mmeeza ya Kabaka. Ndi mu kukungula ebibala ebyo ebisobodde okuwona omuyaga, ebibala ebyo ebyengevu ebyengeredde ku musana ogw'ekitiibwa n'okutenda, ebibala ebikuze mu muyaga, ebibala ebyereddwa omuyaga ku mabbali g'ensozi. Ndi musanyufu nnyo eri abo abamanyi okukyusa embeera ey'ekikolimo ne bagifuula omukisa. Mazima ddala guno omulimu gwange, ekyo omulabe sitaani. Mazima ddala guno omulimu gwange, ekyo omulabe sitaani kyakolomera nkifuula omukisa. Ekirungi kiviira ddala mu ekyo omulabe kye yakolomera. Kati oyize ebikolwa by'ekisa n'engeri gy'oyinza okubitambuliramu. Tewali kintu kyonna omulabe ky'asobola kukola eri ggwe ky'otasobola kukyusa ne kivaamu embeera ennungi. Njagala obeere kyakulabirako era osomese n'abo abakwetoolodde. Bangi ku mmwe baatandika
okukungula ebirabo byammwe ku lwange, ebirabo eby'enjawulo ebyabaweebwa ebijja okukolesebwa mu mirimu gye mukola. Kino kya bulabe nnyo eri obwakabaka obw'ekizikiza n'abalabe bo. Wajja kubaawo enteekateeka nnyingi okuva ew'omulabe, okubba, okutta n'okuzikiriza essanyu lyonajja mu birabo ebyakuweebwa. Amafuta agakutekebwako gye ganaakoma okukwata ku balala, n'omulabe gy'anaakoma okulumba ekyo ekyakuweebwa. Naye nkusomesezza, nkuyigirizza engeri gy'oyinza okukyusa ekikolimo n'okifuula omukisa era obuwanguzi, nga kye kikula ky'omwoyo gwo ekireetebwa ekisa. Kino kye kijja okutondawo obuloosa okuva mu ggwe bugenderere ddala waggulu eri Mukama Katonda wo, n'abo abali mu ggulu bakulangirirako obuwanguzi buli lunaku ekiseera kyonna, nabo baayita mu kkubo lyerimu lyoyitamu era bakulaba olugendo lwo lwonna, nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo kya Hebrews chapter 12 verse 1 okutuuka ku verse 3, nabo bajulizi eri ekyo buli kimu kyoyitamu ku nsi. Yongeza obugagga bwo mu kisa kya Mukama Katonda ng'oyita mu kusonyiwa, ng'oyita mu kugondera eddoboozi lya Mukama Katonda eriri mu mutima gwo. Buli lunaku olina ky'oyiga, tambula ng'odda mu maaso nga empologoma bw'etunuulira ensolo ennafu era n'egoba eyo. Naawe omulabe ajja kuvaako bonaabo otambula odda mu maaso. Genda mu maaso n'okusaba, tokoowa, okkirize Mukama Katonda wo asobole okuzza obuggya ebyo ebisuubizo byonna bye yakuwa, era Mukama asobole okuggyawo ebyo byonna by'olabanga ebiri mu kkubo lyo. Mukama bakuume ebyo ebigambo omwami Simon bye yafuna okuva ewa malayika eyajja mu kiroto omuzzaamu amaanyi mu mbeera gye yali ayitamu, era nzikiriza obaoliawo naawe osobola okubako ky'oyigamu. Nze nga nze nina kye njizzeemu nti embeera yonna omulabe gy'aleeta sobola ogifuula omukisa omulabe gy'agenderedde okufuula ekikolimo. Mukama bakuume.